Kati mu kaseera nga kano buli atalina magezi yatandise dda okwasaamirira ne Valentine. Waliyo abantu nga b'obusiru babuzaalirwa ddala, baava nabwo mu mbuto. Bw'akwata kalenda mu mwaka yeerabira nti mukozi gwe bakozesa, n'akebera ennaku zonna ze bamyusizza, ezimu n'aziyombesa. Kale bakino ekinaku kisiraani kyagenze ku Sande, kati olwobeera mumyufu ku Sande tufunemu ki? Ali ku kalenda avuma, ayagala ennaku emyufu zibeere mu nnaku za kukoleramu mirimu, yeeryako enjawulo. Wakava mu nnaku nkulu, Katonda akusaasidde ofunyeyo kasente, oli mu kweteekateeka kufuna sirimu nga 14 Februari. Abalala bajja kuba bamaze okusasula poloti esooka nga gwonoonya kiduuluuka ekinaabeerayo ku lunaku lw'abaagalana. Buli musiru abeera n'olunaku lw'okwagalana lwa olu. Abasigadde ffe twagalwa ennaku 365. Yesu anjagala, Yesu anjagala, Yesu anjagala, Yesu anjagala, Yesu anjagala. Oba gwonkyawa, olwo olunaku luzibu nnyo lwa Setaani. Nja kulubawa n'ebirukwatako mu biwulire. Abalokole temutijja na bintu ebyo. Eyantuma ndi mu maneeti ye yaŋŋamba buulira abalokole n'abatali balokole, lekeraawo okubeera ne party mind, party after party, party after party, until when you are sick. Yeah, we are the world changers. We have the mandate as Solot Media. You cannot have a vision and have a mind that is full of parties. Write your own story. That is all about a vision. Kitaawe yabasa abakazi bangi, kati wandiika olugero olwo. Nyoko yazaala mu basajja bangi, kati wandiika olugero olwo. Kitaawe yakadira mu nyumba za gavumenti, kati wandiika olugero olwo. Jjajjaawe yafiira ku ttale ng'akolera balala, wandiika olugero olwo. My story is different from those who raised me. Kinuma nnyo okubanga amagezi ganzijira ne ntandika okukola ebigasanga abanderera ddala bafudde, naye bano abaliwo ngenda basanyusa. Kitange ne mange ngenda basanyusa, kubanga abo bo tebabawanyisa. Olinayo taata omu ne maama omu, siriwalanga ng'okimanyi nti abo be baliyo. Bw'ogaana okujja gye bali nga balamu, balireeta omulambo. Embwa bw'efa nga banoonya nnyiniyo. Kiwandiike, embwa bw'efa nga banoonya nnyiniyo. Era oyo omusajja gw'oli naye yagaana okwanjula mutyayo ewammwe n'abewamwe obavumavuma, wagamba ngenze noono kati sa nange sinze nakulondera maama. Ogenze weegabye, bw'ofa talina wakuteeka okujjako okuzaayo embwa zidda waabwe. Ate teri gwe baleetera mulambo n'agaana. Ne bwemba nze ng'omwana wange eyewaggula afudde ne bamuleeta ne ŋŋaana, kuliko amabugo ga miliyoni kumpi nga kati nze ndina munene, ompa olubugo mpa otandikira ku 50 kakadde kamu kitundu bubiri. Eriyo n'abangamba musumba Museveni kyemanyi tanza butampeereza ssente ng'omwana wange yafudde, wakiri olubugo talutuma kusaasira miliyoni nga 20 nentandikira awo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Oh, somebody shout hallelujah! I say hallelujah! Noonya kitaawo n'ennyoko ng'okyali mulamu, kubanga era bw'onoofa embwa ziddira bananyinizo.